Oli mukazi mulungi nnyo. Siri nnyo mulungi mukuba manda. Naye yaddala nkwegombye. Nze nina omusajja. Nina omusajja? Era abakazi basigula bafumbo. Baba sigwa n'ate nze siira. Kale mpa ku namba yo. Nedda mukwano. I'm sorry, siitanga nga babugali nnamba. Kati obeera rawundi wano obeera sayidwa? Mbeeyo. Jasi bade nza mukwano gwange. Hey, what of our boyfriend wa mukwano gwe? Mba wange, ngenda mukwano gwange. Hey. Mpa ku namba osanganyiza okutwala kwa otuleere ekiro nitulya ku nkoko. I'm not interested in outing. Also, boyfriend wanga so kukulira byonna. What should I cheat on him? Hey. Yes. Kati gwe omutambu sawa zona ya inagwa ali mukwano. Yamanyi nze kunze ye. Ne ye yamanyi ebibye. Tofaayo boyfriend ono aba akuwanya. Yamanyi nze nga nze mwagala. Okulaba video yonna ne video zaffe endala genda ku ODITV YouTube channel. Ekitayipinga ekigambo ODITV YouTube channel osobola okuba nga tolaba video zaffe endala nyingi neyo video namba ogenda sobola te okugiraba. Subscribinga, likinga, osharinge webali kubanga otwagala nnyo webali kutulaba.